Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gwo mulungi ekumide ku Trendy TV East Africa. Era nyongero kujukiza nti ekyo ky'amaanyi nnyonyo ky'okolera n'enkuzaamu amaanyi nti ky'okola kituufu kuba ffe twewaayo okuleetera buli update yonna yonna eba yakagwawo. So nyongera n'okujukizaamu nti gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga kona mukadaako osobole okuba ng'ofuna notifications ku ssimu yo eya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Ku mulundi guno agakagwawo galaga nti omuyimbi oba presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu, abamu gwe mumanyi nga Bobi Wine, avuddeyo n'agenda maaso n'agamba nti agenda kushowinga Martin Okoth Ochola ne CDF General David Muhoozi. Jukira nti Martin Okoth Ochola ye Inspector of General Police oba muyite IGP, atenga General David Muhoozi ye Commander in Chief oba Defense Forces Zonna oba muyite CDF wa Uganda. Ku nsonga y'okugalawo no offices, abakulu banagenda basuwinga ku nsonga y'okugalawo no offices oba National Unit Platform Offices. Elanga Robert Kyagulanyi Ssentamu yakulira pateno eya National Unit Platform. Jukira nti emabega kawo tubadde tulaba ebifaanani kuviira ddala nga January 16 sikulaba bulabi bifaanani, naye era n'oba gwe n'oyitako buyisa we Kamwokya ku NUP offices, olengera amagye ne poliisi ya LDU bonna nga basazeeko ekifo ekyo wamu n'abalala nga bali mu leeya. Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze maaso n'ategeeza nti nga January 16 Secretary General we gwe bayita David Lewis Rubongoya yamutegeeza nti abasirikale basazeeko party headquarters e Kamwokya, oba ziyite headquarters z'ekibiina ekya National Unity Platform eky'obufuzi ekikulirwamu na mulenzi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era Bobi Wine agenze maaso n'agamba nti we baali baakamutegeeza ku nsonga eno yayimukirawo n'addukirawo n'agendayo ku ofiisi ze, naye tebaamukkiriza adde okulinnya ekigere ku premises za ofiisi za National Unity Platform, era nga okumulemesa kwe tebaamuwa nsonga yonna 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 lwaki takkirizibwa kuyingira ofiisi ze oba lwaki UPDF, LDU n'abasirikale abalala bangi abaali tebambadde uniform lwaki baali basazeeko interests zonna zonna eziyingira National Unity Platform ate nga tebakkirizaayo muntu n'omu yenna obuulyawo. Tebaamuwa nsonga n'emu yonna yonna lwaki tebakkirizaayo muntu n'omu mu nda eyo. Okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti okuva lwe yawakanya ebyensalawo yava mu kalulu akaggwa oba okulangirirwa kw'omukulu Yoweri Kaguta Museveni, y'ensonga lwaki security ekyali ku ofiisi ze mpaka na kati, era ofiisi ze ziddukanyizibwa oba waliyo police gundi police oba security organs zizokka zokka ze ziri ku ofiisi. Era agamba nti ne mu kaseera emabega kaawo we bibeereddewo byonna ye kennyini ng'omuntu naye abadde mu house arrest, kwegamba nga bamusalako yonna ewaka wamu ne ku ofiisi ze, so nga tewali mirimu gya party oba business za party zigenda maaso. Kyagulanyi ngayise mu baloya ba Peace Advocates nga bakuliddwamu omukulu George Musisi. Kyagulanyi agambye nti ayagala bamukopa setting oba bamuliyiriro oba bamusasule damage zonna ezikoleddwa oba ezireeteddwa obutabanguko obukoleddwa nga balwanirira constitutional rights zaabwe ng'abantu. Era takomye ku ekyo kya kumusasula, agambye nti balina n'okumwongeramu interest ya 20% buli mwaka. So tugenda kuba tugoberera embeera eno, tugenda kuba tugendako ne ku njuyi eza NRM oba abakulu abali mu buyinza tulabe songa ki gye boogera oba ndowooza ki gye bawa ku message eno ebaweerezeddwa omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu, kuba agenda kushuwinga organs zino eza security wammanga na police wamu n'amagye
nga police agenda kushuwingo mkulu Martin Okoth Ochola ngoye IGP yabakulira police yona mugwanga ngeranga ku side ya maje agenda kushuwinga CDF jeno David Muhoozi. So tukia kutusa kebida la binji nyonyo chengusaba we kumele ku Trendy TV East Africa sobole okubango funa update yona jituba kutukutusi zako jukila fete tugenda kumula kuweleza anga. So tugenda kubanga tuchikola buli lunaku gwe chengusaba we kumile ku subscribing agwa badeta naba kona mukadako osobola kubanga funa notification ya buli update yona jituba tukutusi zako eda ne TV eno jimanyise mando wanji babiringa basobola okumanya ebifa mu ggwanga lyabwe mu kaseera ako kennyini era nga bigobererwa bulungi nnyo nga tukutuusaako ne details zaabyo. Oliko Trendy TV East Africa, the number one online TV yoka yoka. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.